Uganda mwenye jimuli tusaba mukama so tusamwe nembera jetumu ya kazigizigi nenda batuna tuji wangula tusabe nyu mukama tusuru kwangule nembera ngatili afunde tuone fena nembera muzala wa blaga sicho genda tutandiko tirambula ambula sagala ngwise unya bantu blaga tutandikira kunsonga za balamu ya shibaga katowe nenda ashibaga towe zinyagala nyu mujamu mangu ne tusigaze ko balamu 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 ka obangu bamu itechi balamu olimisa jamubi soka ya jinso gambi gwanga abantu abakula bango sika noja no sika na abantu bakula bokola bula ivungo yogira mboli wa kisanyo balamu to ina kisa gwa singo kubira omuntu omubi mu gwanga mu Uganda oba mu NRM toli wa kibina kya NRM wagenda olimisa ja businessman kibina wagenda ngo musaja wa businessman wagenda yo jeso tekka bibulu kuteka bintu ntwe byo iwamuze induzo kumugamba go kulira abayimbi wendoza ansogere kwa ashibaga kato ashibaga kato ye zina mwanirizo kujye office mwira ko buzibu kwa mvubuka munange naye ashibaga kato mukutuka abada ino tanda abada ino kwati kwentandalo ne bamukuba ni bamukuba mu kiboko nda akola chiwo nditoka ne tumwaniza kwa ofisango ashibaga kato ngoyo ye mwana abadde abeera ku Facebook n'akola ekifaananyi ky'embizi n'akiteeka ku President Museveni n'akwata ekifaananyi ky'omulambo n'akiteeka mu keesi nga President Museveni n'amugamba rest in peace n'amugamba n'amukola buli kimu omwana ng'oyo omwana omuto ffenna tuli bavubuka ffenna tweyiiza ne tufuna ssente zaffe nga tuzifunye oba mukulembeze tuwa mukulembeze tagenda agenda nga wabuli muvubuka ssente agenda wamu kasiti makabi fina tetwava yo kuvuma mukulembeze okufuna sente ashibaga kati wabasokera kumachana ayimirira na posting kifana ni sio na chigindi okulaba nga vuma mukulembeze ginokera kumacha balamu no munonya no mutwala masibo go mukulembeze no mutwala ili omukulide zi laptop oli ku posting a laptop ngude yabo nzite nnuma kwanze balamu zina sente teri chindu choso akola chimachana chinnuma toina choso agula chisisa sobola gula toina toina chuso wala kula chuno bokide mu buguze nyumba wa nsuru jigula nze zombira nazo mukashi kati bala mpina chuso wala kula tena sura kuno toina chuso wala kula chisa sobola kola chula watu ina chuso wala kula chinuma sente zingulu so tunaku bala mnze chemanyi kusinga sente wakira kumacha wale abana abawagide NRM okuva mbuto omwana akula wagira NRM omwana ngajamanyi ndi bepati jaino kuwagira akira kwacha na kwati simu ina posting kipande cha President Museveni nga muwana na posting ebintu ebyunji ndawa na postinga ke ngudo ba postinga birunji muzeyi byakoze mwana akole sa simu ye badi musikako na gulenda na asigala nga postinga umwana akwati simu ye umwana ayewola oba atunde ente ye mukyalo na gule simu asigale nga yamba kone ku bantu abawagira NRM abubala mabata bugi balira ne kushini kushomi dubalanga ba postinga bawagira muzinga tebamuvumanga ko urachi tutambula nokunganya abana abo nobagulira amasimu bano bagula laptop naba so okusanyuka abana ngabo urachi tubakwada nobakunganya bona bona nobanonye nobatwalira muzeyi abana babala tibitaka na sente abala abo bali bulungi naba la just begomba kula kumukulembeze begomba kubuza ku muzeyi just wadi naba la just bitaga bifanani ukigira just naba la bagala mula bakubula eti muzeyi tukulabye ko kimala okuwagira omuntu gula bako bala abantu abana bivamu kunze titwego kazi titwitaga muzeyi tuwayo naye twitaga ja singa na kata muzeyi ne tumuwagire ne yatumanyi enshoka ne kati gwokera kwenje gwe wotafunira tokola bala mwezo project zo ensi oba tekumanyi obera mu NRM oba abantu tebakumanyi bala mwezo tekumanyi kituka yayo tukulide mu gero tukulide mu bulimbira toina geto mu Kampala jomanyi izo ziba business zo bala mugwa abana bonna gwo basitwe gwo wobo wakana kumi n'ebintu byenjogera kekira ku majja okoleza interview ngo wakana nenda kule to nenda leto bujulizi bonna bala gwe kuyina ko bala gomu gomu gwa kera ku majja no settinga wa abana ne baga mvume mzee agenda ba wasiti umala gwo batwala ashibaka to kale kachiri kanzo gwe nkuze bala mu musajja mukuru cheki kuyimiriza mabega wa ashibaka to ngaba kubifana muri uwa mkuu ekifani n'omuyimirira mabega gwatali wa security atali bodyguard atali bouncer lwaki oyimirira mu mabega we nga bakuba ekifani nobaddala si business
kuba ekyo kitono nnyo wamugye wamutadde ebbalamu buli omu akumanyi nti bbalamu teekayo omwana kale bamuwaddeyo kinyini yeyogere lwaki omubeera amabega nga bawunza awo ddala gulandi pulojekiti ekozeeki mbuyiseemu ogamba hakade neyiseemu zi ayina okumpa kasente n'essaawa zino byoli okubuzaabuza bino bye twateekayo bbalamu bino ng'oyogera ku bantu otaddemu nnyo ssente obadde byo ekibiina ky'abaana ba MK Muhoozi ekibiina kye twali naawe ng'oŋŋamba tukibbe nze naye nkuvaako nobba ekibiina ky'abaana obadde otandi sikipromootinga nkisegere era oyo mwana we wamulesi kyasi oteekako Muhoozi project nkisegera Muhoozi tali kulwanagana ne taata we kuki ku ntebe gulakyo promooting oli omwana atanaba kugambako mbaagala kwesimbawo kiki kyogezaako okulaga eggwanga nkisegera bbalamu ono omwana ono gwe waleese kibadde kyetaaga tusooke tutuule tumukwate entandaalo tumukube adde avuma olwaki avuma otyo omukulembeze ate n'oyo mwana akibakatubakanyabatukejuli toyogera ku bobwaini kibi kyonna tokera ku makya n'ovuma bobwaini togeza n'omuvuma bobwaini oyo akukuziza sebo nze mbaddeko ne bobwaini okumala emyaka ng'esatu bobwaini oyo yabakuziza mwe baana mmwe nze nze bobwaini tankuzangako nze bobwaini talina kyeyali ampadde naye namu ebimu byetwanyumyanyumyawangamumuko naye naye mwe bobwaini yabakuziza era n'okutuuka okumanya bobwaini kati gwe owa bobwaini takuwadde ssente neemanya akuwadde saawa zino gwani alibadde akutegeera bobwaini kyakuwaddeko kimala jasi abantu okukutegeera n'opositinga ekintu ne bagamba kati saawa zino bagamba yavudde wa bobwaini ekyo kimala abadde teyetaaga kukuwa kintu kirala kyonna oba opositinga ebintu by'opositinga ng'opositinga tuddamu tuvuma bobwaini toyogera ku bobwaini kintu kyonna nti oba abadde takuwa obadde takula kyo obadde yagala akuwa ekyo redde yakuwa gwe yakibakateraba kumanyidde ku bobwaini erinnya lya ashibakato buli kimu kati gwe yakuwadde yakusasudde gwe mwebaze okuwa tuddamu mwogerako nti abadde takuwa obadde yagala akuwa ekyo obadde yagala akwebakeko kati bbalamu ekiddako saawa zino twagala kutegera bbalamu y'ani fe tuli bayaayo tuli bayaayo ate nga tuwagira NRM tuwagira Pulezidenti Museveni aliko nze siri wa NRM nnyo nti nze ndi just kibiina kyempagira nze siri siri byabukulembeze sibifuna namu nze binnyumira bunyumizi nze ojasi okujja n'enkola ekintu n'ekinnyumira binnyumira bbalamu saawa zino omuyimbi waalwala odduka n'ogenda n'ogamba Pulezidenti Museveni antumye ŋŋende mpeeyo ssente bakutuma wa ali akusangawo okutuma okwata ssente zino ogenda n'oteekamu n'ogenda n'obanja ennyingi ola ne gw'otwalidde asanyuka naye abatamanyi bbalamu tobeera wali masanyu obeera wali bizibu byokka ani ali akulabye ka wali essanyu bbalamu nti obadde awo naawe kuba ku ssanyu wali abantu babeera bagenda ssanyuka bagabe n'omukulu bbalamu aweeyo tosobola gw'ogenda wali bizibu omanyi w'ogenda ofunira era ekizibu bwe kiba nga kigenda kugwa era okirwanisa nnyo kyeyongere osobole ofuna bbalamu gwe okolesa bbajjo okoza abitex gwe oba owakana buli kyenjogera gwevaayo gwe ovaayo owakana nze ndita obujulizi abo be bakozi bo bebabeera ku ttivi ne bavuma omukulembeze oba oyagala bbatwalayo wano obadde ne kamiliyoni ng'ogezaako mupoloota mu ngeri yonna omutwale wa muzeeyi obeerako ne pasenteji yo naye kamiliyoni yagaana we yagaana n'olwana nnyo emmotoka bagikwate ng'omanyi n'olowooza nti saawa zino kamiliyoni tayinaamu ssente engeri gy'atayinaamu ssente ebyenjogera bbalamu mbiinako obujulizi ng'omanyi kamiliyoni saawa zino tayinaamu ssente engeri gy'atayina ssente ogenda mumutwala ewa muzeeyi era ng'oyagala mumutwala wa muzeeyi kamiliyoni n'agaana n'agamba waaba bbalamu nga ntwala wa muzeeyi sisobola kugenda wa muzeeyi yatisse emmotoka ebeereyo bbalamu olwanyi nnyo ng'oyagala okutwala kamiliyoni ewa muzeeyi kamiliyoni we yagaana n'otuma bakwate emmotoka ye kati ng'oyagala mukwatira ku mmotoka ng'okimanyi nti agenda kujja omutwale nti emmotoka muzeeyi amusasulire omusolo osobole omuzeere gwofune pasenteji eyo ediiri nfu eyo yagaana kati bbalamu waliyo akulira music industry webali kimanyi webali si gwe bbalamu gwe oli promoto gwe toli promoto oli mutegesi wa bivvulu waliyo wano abakulira abayimbi Museveni n'abamanya ddi Pulezidenti Museveni n'abamanya ddi nga gw'okeera ku makya n'ogenda n'oyimira buli mulwadde kati bbalamu tetumanyi mulimu kigwe okola ddala omutuufu abaana ba Michael abaana bakaabidde ebbanga jesu okwata oyo omwana n'omuleka n'ayogera n'agamba muzeeyi muzeeyi neetaagayo ekifaananyi oba muzeeyi neetaaga genda kulima oba muzeeyi neetaagayo kasente omwana awagidde tavumangako mukulembeze w'eggwanga naye oli kumulemesa waliwo abaana bangi bbalamu abali mu
awali mu NRM ngabe gomba kulaba muzeyi bala bwegundi bala negwe banebotu ala echo ngamba buli mwana atandike kuvaya gilavu mu mukulembeze amuvume chogamba chyagala abantu bakoli azino ogeza ku promoting echindu echo ntyo mwana ino kuvaya na avuma bala mwezi project zo ezi project zo bala mwatulanga ne oyo Bobi Wine ngamugamba atambule muzeyi ne uchagenda kuta senti Bobi nga avayo kupishi nga azunga umumuchibuga bala mugubo ina uwe ya galo funira haba posting habana kuna wana haba media haba posting nga wafuma muzei bala mwababantu babo gobo wakana musiba bo bala mwabana kuna wana babo haba posting umalango wafu ya galaba kwa tomatu wale yofu niko pasindeji bala mwese ino kumanyagwani kwe bala wali hudi mgundi kesebo tulu wanya nyo kutuka kumkule mbeze wetuwa tusodo mtu kako nani kato kutulu wana bala mzembasi tegira chichovala nzebala echi singanze okunu mabala nzenganze guru wana sagala wewa wadineshi kumi bala mzembasi zensoro ukwe ya gala gwenese mbizu wene tuze ya gali damu nisovulo ukwe ya gala uomuroge ya ziku watu ya gano ukwe ya gala kwa kwetosa nga ntisende ufuna zaabu edele ufuna percentage nyingi tewe ya gala bala mfetwe ya gala fumuze itatua nzebala mze nagana senti nze sagala senti za mzei kwa hivyo ya mvili mwe gundi gundezo hivyo tegele kikebi nzebala mga nkonga senti ntuwa lazaji wananagule moto kabidi bala mwazogerila wazogerila bala mwazogerileze moto kasipapati ya zigula bala mze sebo mze wangu wasula yose nyingi ne moto kizimu bala mze nazinzira vila nozera vila nina hivyo mtuwezi bala mwazogerila kunda kugama na ye bala mwazogerila kuweteleze abana balikira okukabe ne zito ngina chikungula tumina jibira mu chikungula usanga anti gwe bala mugomu bala mtu ali mu drag wanwanisa nnyo nokubira abakulu bonabo naba simu ti omwana ine mundu ayagala kutta kusazira nze bala mwalonda bikone mundu walonda bikone mundu gwe yikiro nakuru walonda bikone mundu nze simanya koshinga mundu simanya mundu zichiwe simanya mundu ngeri jibajikwatamu Uracho walioga mawandungu nene mungu. Waruana nyo balamu. Isho wachiruwa nila nyo. Jirane mkugama nekutuwe kina kusanga maso kumaso nyo balamu. Uyakala mkuwabili mbubuli jose. Tinga bubwa ina atambuli. Saa chikubuza kumu rujudenga mtu uwebali yao. Uyinzo ganti mkuwa isa balamu nebo imira wera nchikugama. Kati project kati wafunye project ya Ashibakato woke na kwa ulakome. Kwa waya udeko meka. Ashibakato tasawa kulagida bantu kuronda. Ashibakato biba nabavuka abalika na ku Facebook. Ne wali kituyito okulagira abantu okulonda nti gendo olonde. Ate abana babobo nti basobola kumuva ko ekyo olimbe weyimbi. Yo diru mfu. Oyo mwana era ne wabavudera cha kudda yo zina nti tekamba sadafa ya besi ne mtu wala wiche na afu mabobo ene kumala wiche namba wiche dako. Yadda mu okugera ku bobo ene ngamba bana ngani so kuva ku bobo wayi. Kati yo diru mfu. Ashibakato tasobola kulagira abantu kulonda. Kati ashibakato tasobola kundagira okulonda nze. Nene somu la gira na alonda. Ashibakato taswa kula gira manduwa wira kumi. Oba avi mtumuro hondi. Nga la gira ni ukunda Ashibakato. Uwe jesa postinga jesu kufesu. Awira kufesu kunambia singa tawa wanabia kola. Jesu mbira wa ni mujubisa jubisa. Nene kula gira ukulonda chilala nyo. Katina nalabika na kalala wali akalala wakaitoba uwa kubibisi. Nao kare nisi kufuma mkule. Misi kato ya wana vetaka kunonja kuma antandaru. Ashibakato kale wabafunye senda kuma dekuni na wadiba mfuru ingabanji. Kasika wanga ba mwadiyo kasenda azikuwati. Aso ukuwa kwa nivali ya wadiba muwagira. Lansonga senda azikuwati ya kama muwagira. Na azifuna na senda zi wakwati nivawa chibaka kato vini nivawa chibaka mwabi vini. Mwabi tano. Senda zi zimara kito yika mwocha. Wazikuwati wakini wazi wa habana. Habana mwivali mwaka mwocha. Umwana kwa jasa itaka kapito ya kuwa. Jasa wa mtuwa lukumi na etano. Mituwa la habidi. Izi mituwa la habidi habidi muzibale mbira mwa mbameka. Mwadu kutevi tano. Nuzi tuwa lika mocha, wabibiyo neji, emalaka mocha, nemata damu na kulika. Ne muzee mubira mumuli mbali mbakati, kwe bala msawa zina abantu. Mbaka abantu, mbaba sivide nye mnyumba coronavirus. Uwenza kuwangu ulima na muzee, nchi opolede kulikuwe, uwenza kuwanga kuwa mulimba sawa zifu. Kwa bala mulimba muzee, kwe kutimua ulimba. Tosa afano nga no gamba kwa muzee, muzee chino na chino na chino. Sente zi utuwala kwa umano umumu. Umana abana bapo singa na baka, abandangi kama uchatumona abana tuina, orachi to Tokena nosoro kingechi chizibu. Noka mzei. Banabana ngiri jiba kaina mungi ya kamusha. Peta gayo kapito batu batu wale nitoro kumi. Oba abili abili banabana basuru kuru ba satu wa satu. Negu uwa ya gala wakwate yu mtu mba muye vitano ya uleke visatu.
Oyaulekebisa dola tuareke vivini tuwa kuwa dentezi. Museveni na gamen tezi. Musevi ingirijagala mu tezi asubu gamen tezi. Bacho buza buza ba. Zizo sende wobo gamen tetano ze milioni bitano. Wobo gamen tesatu ze milioni bisatu. Bala mulekera wukubuza buza ba. Ente weziba kumi ze kika umbi. Katigoma nyo kuba kezi zo. Abavana muna wapa kubenja ula mamaiko. Muna wapa kusikilanga pakutia. Bala mzi sikutia. Bala muna kuwa respect. Nga sikutia na yenga kwa respect. Nga njagala mbele promoter. Njogiriweko nga balamu. Mshigira. Wina tuka ni kutuka na kuna nga balamu. Lachito ntontu wala ki wamzei. Ndaba uvireyo. Bala muangambe wamzei wabii. Nungamba uona ya watuwe wabii matakuwa waza. Mshigira. Necho ina mbaja chitu wala. Nati wangamba wabii. Nati neuu ni kuwanga wina tuka hati kukunwanzi. Isimu esoka nga nakapewa mkune mbisa wakuanga guwa soko kukunwanzi. Nungamba nonya mbajo ni architects. Uwatu wanonyeza. Bagenda kolashi. Bagenda kule misaka senti wa mzee. Ati ni ngamba, ati balama ya ngamba. Tewali senti. Ati sawa zanata ngamba genda kune misaka senti. Chitakeza bulijoba jayo senti mbadi simani. Kati balama, ulichi. Mtu wakaya kute gila balama ulichi. Balama ulichi. Umulimu wa kukamba na hapa kula mwena ali mbona wana wabafuda matangasa. Gwole itabune subutuno muisao straight. Paka mstate house. Ufuno mtu juo mjeno muisao. Kusegida. Aba imbi babi nga bagenda kola zi concert. Kwa chito baku wale nga batu wale wa mzee. Waleta ujuzi kanda bongo ma. Kayali kanda bongo ma. Waleta kanda bongo ma nga muja mwusi ichi. Mwulese mwuduse wa mzee mba kwane mwuri promoter wakabi. Bala mtuli promoter wakabi. Bala mtumani to promote nga na muziki. Uteki kama imbi bitumaze kupromote nga. Kusegida. Bala wapu nye promotion nito manyi ngeleja pa promote nga mwini. Abana bolo abateka msendeza wende batoba. Na imba no jano no sanga chiwede. Abantu tamanya muri muna abantu bauliza music nenga tubaga bala mpromoter tamanya promoter chi bala mto promoting a music one utegeka bivuru wana abayimbi fe bala mfa abateka musinda abayimbi ne bayimba osango muimbi nga atambula sipapo oluwa sipamba nzabo mpe kusetenge ne kole video muimbi nakole ulimba ne rukwata yo wirima rukwata yo ngena no utegeka go no funa mama go bala mto pala utafunda. Chibaita ba promoter balala nyo ba Jeff Chiwa basija abo muzayi neno bad desire rachito kwa abantu nga abo nuka Jeff Chiwa abantu bagunde bani ocheka abana abande music bana abana ba promoter nga bayimbi obatwale masoka muzayi ka muzayi ina music industry bana abantu bajimirizawo sigwo jimirizawo gusanga peda bo we bavawo kina tegika chi ocheka basija batigise asija ba making zomwe bolaba shiba we na yayimba ba mbisera chi Jeff amujia mfude wakabi ocheka amfudu wakabi amatunga wibaino simi wakati gwane abitu ina nukuro ndo ukubanga wakutila haba imbi haba mbapromota ngapo kati gibala mkutila muimbi toma ina muimbi walia toma ina muimbi watambula ubera mkupa vumandi weta ina hiti toma ina hiti toma ina uimbi ngereje balukora mungu mshitake hivyo angina kuongerezo njaka lo wakani nyongerezo kwa